Omulala akwatiddwa katikati video yine njikuletedde Kabaka mwanga afunye essomero n'ebya visa bya America birese make seems too funny ono wa ku TikTok maziga gokka kibamukoze bakadama shakama akadama wali e Dubai abirese ngero kujjukiza gwe natana bakumpira kano ka video ka like badde sabo jimpe like mutima mulungi ka video kabenga kasobola utambula katukere omuntu yenna omayisa waziro tulwanira Uganda obatwanira airport yafe Entebbe kale ne hati kaloda gamba janga kulombere duwe namba yawe sembyo 67 ebizibe birenga biterera kale atebyo nga tubitadde mabbali katugendeyo mawole gaffe agalero omukuba officers ba immigrations bubakeredde olunaku lwaleero kumbe wali omuwala abadde mu recording video ngaloza te bamu recording ka video kambalekere ka video kono muwala kesoke kapengera nkomewo n'endowooza yange no seriously ngena kwikira security jiyite omusasudde emigugu banno okufuna receipt kati sokoleke okimanyi nti wali bansaba paid bags mba nino zisasuli oziraga ne bwembeeri mba nno kati kale ziriwa gye nsasulidde emigugu anti kinde kati mpa receipt za paid bags zensasulidde receipt zinaziteka mu system nga nyenze mu office bane muulidde kubanga wano bwali kati kankulage paid bags zenasasula nga nzija I had receipts for them. Yes, because you paid early, right? I paid at the airport. Era basikayo receipts ne bazikuwa. At the airport, not that you work as long as osafulenga kuchalinga it's not time for boarding. Atemyo nga tubitadde mabbali omukulu Kabaka mwanga baletedde essomero lyagenda okubanga asomera bambi wali essomero lyavuddeyo bambi limuwa basale tugamba na bamuwadde sponsorship oba scholarship tino agenda basoma ku essomero mpaka wamala okusoma era nga kyategereka esente no mwana ali mu P6 kitegeeza emyaka jenna P6 agenda gisomera bwerere wamu ne P7 agenda gisomera bwerere ndowooza abasinga n'abayimbi abayimbi abadde bamujjanga bamuteeka mu videos zaabwe ndowooza mu babalaba nnyo era ku TV ku TikTok wona abadde trendinga bayimbi abo omukubonga yamanyikidwa nga digital wizard yavuddeyo namugulira ebitabo buli kimu obaga bite scholastic materials ebyesomero ebyetagisa omwana wo kubanga addayo kusomero bambi bonna babimugulidde ndoza mu biraba rwimu bamugulidde rwimu nga yatamu mwaka mulamba teri byagamba mbuno Kabaka mwanga bamugobye fees teri gamba ndino Kabaka mwanga bamugobye bamugulidde buli kimu nga kimala paka sawa zino Kabaka mwanga ndo bagamba mwe bade bagamba ba haters abasinga bagamba muno ate FM yegenda kuggwawo bamwera bire bikibi ne isomero kiri akoze lya muwadde scholarship tino FM ye ne weddewo Kabaka mwanga agenda kuba asigala akola ki afuna mu kusomero eryo era nga tugambye twagambe ne somero ku matene tugamba muno obanga mu muwadde scholarship tugenda batumulondola buli mwezi buli butamu nga tujja kubanga tetwagala kugamba muno ate mu muwadde scholarship ate tamu ejja bakuba manyiga kendde ku internet buji mujeko ebyo byonna twabirondodde era nga byayitisemu bulungi ne basayininga mu papula era byabadde nga contract eryo somero bagenda kuba likubira akalango ka video ko somero ngenda banji kuplayingira mu maaso olabe somero liye olabe n'engeri gyada asobola okuwandiika n'okusoma ebibadde bamubuuza ku interview abasinga mu manyi interview teterabeera nyangu naye wabula Kabaka mwanga ku magezi galina ono mwana twategedderera ku leero ntino mwana mugezi nnyo era interview yonna gye bamuwadde omwana yasobodde okubanga agiyita to the maximum oba gamba to the full ngenda kuba mbalekera ka play ka video kano ka playingireko second ndowooza nebeera second zinga 3 era nkomewo n'amalala video yonna nja kuba njikutirayo wasembayo obeere ng'ogiraba bulungi yonna eggwe kubanga kati sawa zino nobaletera amawulire agatuuse Entebbe. Ebino bibya Kabaka mwanga wano ku somero ndowooza mulaba nga bamuwa admission ebino nga tubitadde mabbali omuvubuka manyikiddwa nga make seems too funny wali ku TikTok ono celebu nga yemukuba dino Uganda abatono nnyo nga wokiwulira abalina blue taxi wano mu Uganda era nga bino omusajja yavuddeyo olunaku lw'ejjo oluvannyuma lwa saga yatuuseewo Entebbe Airport yefudde nnyo sita n'agamba muno tagenda kukola video yonna nga yogera ku Entebbe Airport abantu bavudde ne bagamba obadde tubadde tuyagala byogera ku bambi wandibisirise teri yada akutumye era wandibivuddeko n'obiwadde ear ng'abazungu we bagamba muno obyera bitale wefulanga teri kyewawulidde ng'abayimbi abasinga we babikola teri kyeboogedde kambalekere video ya Miki Sims tufani byayogera era nkomewo nagasha kama Entebbe Airport ebuze esusse tebikwata konza abantu bafanzire
ku airport. So oba babba abantu oba tebababba sibimanyi tebinkwatako mwana. Kasita mumala ne mugenda we mulimanya mbu buli omu kalimu ke waliira then ojja mumanya mbu ensinzibu. So siina galumba gavumenti mwagala bansibe oduula nduula taata. Waliwo ebintu mwana, waliwo ebintu byesiwabudde nze ng'omuntu ya. First of all, ku nsi gye bujja ne gye bulaga tosobola kulwanyisa gavumenti. Ako we tuli kayiga. Okay, as we are busy shouting Entebbe Airport this, Entebbe Airport that, Entebbe Airport this, Entebbe Airport that, then there are some goons, there are some mandibles, there are some that are saying that it's none of their business. Mukwano, tebera business yo nga sister wo tebamuganya kuyita ku kisaawe naye nga alina documents zonna. Tesobola kubeera of course none of your business ng'olinamu akaswazi nti oba naakulemesa osobola okukwata enguzi n'obawa. Of course it can never be your business. Tesobola kubeera none of your business mukwano. Of course tesobolanga for you Mukama Katonda yakuwa. It can never be your business my dear. It can't. It can never be your business of course. Never know some of you banai mutu jemize. How can you come up? No gamba it's none of your business. Nga the biggest number supporting wano bana bankuba cheyo. Bankuba cheyo bebagano tambulo. Bankuba cheyo bebajjako sente nyingi nga bebakuwagira waneno content wo. No gamba it's none of your business really. It's none of your business really. Huh? But some people banange, if you cannot talk, if you will talk nonsense, please just keep quiet. Tetugenda kukaka kutuogerera kuchine ekintu. So you want people to think that if abali mukwogera tuli balalu gwategeere nnyo. When we talk about national issues nga toyina kyosobola kujjogerako, stay mute. Stay mute. Don't even like temuntu jamu mize kugamba nti gundi alikuwa attacking the other. Guys, if you cannot talk ekiruma abaana bankuba kyeyo sirika. Wobanga oli bulungi ng'ofuna sente zo mu Uganda bulungi omwana n'avayo n'agamba anyigirizibwa. Gwatanyigirizibwa sirika. We don't need anything from you. We just want these people bedeko for you busy in the camera saying nze for me tebinkwatako people die. Who told you that we